Abaganda baalugera nti ekubo munaku tekya, esigala mu nviiri, naye Katolonadi, omutuuze w'essumba ekisangibwa mu ggombolola y'e Wakiso, mu disitulikiti y'e Wakiso, by'ayiseemu mu nnaku eziyise eza kalantiini, abinyumya nga lutabaalo. Baatukuba emiggo wali abasirikale baali 9. Nze ne bankuba wano, eno Mbooko eyasala, nawo waliwo bwa we nsumululawo, Mbooko ya musirikale. Ne basooka banninnya Muganda amabwa. Nkasikati siina wenyinza kutambulira abasirikale batukuba. Tewali na boda ayinza kuvuga. Nagende wa chairmani afulire emmotoka. Yangamba katokwata emitwalo 2 jijo. Embya omutwalo 10 ekitundu. Tugende ne wajjajabe. Mbadde nsaba buyambi. N'ekyokulya. Kanake bayinawo. Katolonadi atemera mu myaka 25 egy'obukulu ng'alwala kkookolo nga mu kiseera kino takyatambula so nga n'okutunula nako kizibu ddala. Mu mboozi ey'akafubo n'omusasi waffe, Katolonadi anyonyodde Kazaalabulwa gye yava ng'agamba nti okufuna kkookolo bw'atandika nga butulututtu. Kyokka nga bwe baalugera nti ebizibu tebimanya nnyumba mbi, bino byonna nga bikyali awo, ono alina abaana 7 ng'omukulu wa myaka 7 awamu n'omukyala alina ettu lya Mugema ng'essaawa yonna asuulirira kuzaala. Ngenda kufa, ne famire yange terina kyakulya. Ekyo twebikka kyeggwawo twasigaza kano kokka kabulagidi. Nanyina ebintu byonna n'ebitunda ne babiseete ne bazirya. Olw'okuba nti gwe zisanga azigumira, ekikere bakibikira ku bwamusana ne kikaaba ku bwankuba, kata agamba agezezzaako nga bwe kisoboka okuyiya ekyokulya ng'obudde bwe bukya, abaana abasindika ku kyalo bataayaaye bafune omuzira kisa ayinza okubadduukirira n'akwo okuzza eri omumwa. Egiyawulira era gwe nva oggula era gwe ngenda ommeketa okwaja ebintu bye mmeketa n'omukyala muzito tetuna ekyetulya ne bwe tusula era weewano. Otya andiroodi oyo yatuwa ku kyokulya ng'aguze akawunga waba taguze era tusiiba njala. Ne kati bino bitugenda okulya mu ddwaliro twatambulira emyezi 3 Mulago. Nga bagenda bakuggyako buli kimu, bakuggyako kino, bakuggyako kino, bakuggyako bi, bakuggyako omusulo, byonna biibyawo ku kisenge. Natambulira emyezi 3 wedde okumpaayo panado. Tebaamumpa. Kati mu kuddayo ne tulaba omusawo n'atugamba obukadde 2 okuntemako okugulu. Nga ne transport sikyayina, nembirekanga sente ziweddewo, nga natundanga bintu bya mu nju era yonna nkalu ne buli kimu n'ekitanda nakitunda. Newankubadde ng'omukyala atokosezza katettooke tayagadde kulabikira ku kamera zaffe, atunyonyodde ennaku gye basanga gy'agamba nti esusse. Era ndi mweraliikirivu kubanga simanyi na sente gye ngenda zijja zigenda okunyamba okuva mu buzibu buno ate nga nnaatera. Oba omwami ye nga ye tayina sente, nange sikola. Bwe abatuuze abawangaala ne Kato batubulidde embeera gy'ayitamu era bwe batyo ne basaba abazira kisa okuvaayo okudduukirira ono kubanga ekiwundu kyasambadde eddagala. Mulanga Pasa Solomon owa Good News Church, okutudduukirira ku mwami ono kuba embeera gy'alimu mbi nnyo ddala, n'omukyala embeera gy'alimu wamu n'abaana. Ngulu kuvunze, tekukyasobola kulinnya. Bagezaako kumutaako mu wheelbarrow ne bamutambuzaako okusobola okufunayo okw'okukyokulya. Omukazi aleeta okusumuka aleeta ina naibu yange, ate abaana n'omwana aleeta ina kyalya, nawe ennyumba naye apangisa mpangisa naye aba mubanja. Ekyokulya ffe banaiba ffe abamuwa, banaiba ffe abamuwa batasobola kukola nawo omulala. Kiiza Peter yakusakidde kulye lino ku Rakes TV agaleero.